Ekisaawe kya Nakivubo kirudde nga kyogeza bangi obwama naddala abawagizi b'omupiira ne bannabyabufuzi b'omu Kampala nga bagamba nti Aminsi Kiggundu gavumenti gwe yawa omulimu ogw'okuddamu okuzimba n'okukulaakulanya ekisaawe ky'e Nakivubo yagifera nabo bennyini nga bannabyamizannyo n'abatwaliramu. Ekisaawe kino kyatandika okuzimbibwa mu mwaka gwa 2017 era nga kyalina okuggwa mu mwaka ogwa 2020. Amins Kiggundu yawa ensonga ey'ekirwadde kya Covid ekyalemesa emirimu okutambula ekinnawadda. Covid ng'aweddewo, Amins Kiggundu yatuula n'aba kkampuni eya Loko gye yawa omulimu gw'okuzimba ekisaawe okulaba nga bakola emirimu ku sipiidi olwo nno ekisaawe kisobole okuzzibwawo kyokka nga bo abamuvumirira bino byonna babadde tebabiwulira. Ekisaawe ky'e Nakivubo ekiggya ekizimbibwa nga bw'olaba kigenda kutuuza abantu abawerera ddala 300,000 era nga kyakuwemmenta obukadde bwa ddoola za Amerika 49 n'omusobyo okusinziira ku mbalirira eyakolebwa. Wabula we twogerera ng'omugagga w'omu Kampala Amins Kiggundu asekera mu lyangalo kubanga omulimu ogutuuse gunaatera okuggyibwako engalo. Ono ng'ali wamu n'abakugu balambudde omulimu wegutuuse era ng'essaawa yonna gwakuggyibwako engalo. Aminsi agambye nti ayagala okulaba ng'ekisaawe ky'e Nakivubo kye kisinga wano era nga kituukana n'omutindo gw'ensi yonna nga bwe yasuubiza. Aminsi Kiggundu okwogera bino ng'ekibiina ekivuga omuzannyo gw'omupiira wano mu Afrika kyamaze dda okukkiriza ekisaawe ky'e Nakivubo okukyaza emipiira gyonna nti kubanga kati kituukana n'omutindo. Okusinziira ku bifaananyi bino nga bw'olaba, abakugu bali mu kuttaanya buttaanya kubanga ebintu byonna we biri biwedde. Ekisaawe kino tekigenda kubeerako wazannyirwa mupiira wokka wabula kiriko ebintu eby'enjawulo ebituukana n'omutindo gw'ensi yonna gamba nga awagenda okuzannyibwa omuzannyo ogwa tenisi, omuzannyo ogw'okuwuga n'emizannyo emirala egigwa mu kkowe ery'ebisaawe eby'omunda. Okusinziira ku Amins Kiggundu mu bbanga ttono okuva kati ekisaawe kino eky'e Nakivubo kijja kuba kiggulwawo mu butongole era ng'agamba nti akola kinnawadda okulaba ng'aswaza abo abadde bamuvumirira nti yanyaga eggwanga. Nakivubo ng'aggyiddwako engalo kigenda kuba kimu ku bisaawe ebisinga okuba eby'omulembe wano mu Uganda ne Afrika yonna ate nga mu Uganda kye kigenda okubeera ekisaawe ekyokubiri ku Namboole okuba nga Uganda bye bisaawe by'erina ebituukana n'omutindo mpozzi kw'ossa eky'e Kitende ekikyaliko ebibuuzo naye nga kyakuyamba nnyo mu kutumbula omuzannyo gw'omupiira wano mu Uganda ne Afrika yonna. Amis Kiggundu kati ye mugagga owookubiri okwegatta ku Mulindwa Lawrence eyasooka okuzimba ekisaawe newankubadde nga ekya Kiggundu kirabika eky'e Kitende kikikubya nkaaga.